sawa nya ezencha ya lero abavunkanyi okuva mu masaza ga Buganda agenja ulo kusaba izi ba masomero ko naba wagizi babwe babadde bagobi mu mali wano ku kizimbe kya Muganzi wa Zekatwe ku yafesi za Delta TV Tukole okubeera nga betaba ku mukolo guno ogw'okutongoza programu Awakula Ennume. Omukolo guno ogw'okutongoza programu Awakula Ennume ku mayengo ga Delta TV gwetabiddwako abantu mu biti eby'enjawulo omuli abaami ba Ssaabasajja Kabaka, abakulu b'obusolya, abakulembeze ab'enjawulo, abakungu mu Bwakabaka bwa Buganda, abavujirizi ab'enjawulo, ku ssenkulu wa Delta TV Tukole Haji Abe Mukibi Nkaga n'abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno. No, abadde omutandisi wa Delta TV Tukole owekitiibwa Dr. Kanoni Gasta Lulentake. Wasosewo okusanyusibwa okuva mu bayimbi ab'enjawulo okuli Hasani Ndugga, Matia Kakumirizi n'abalala ekikyamudde abavunkanyi. Akulira abakozi ku Delta TV Tukole omulangira Ndawula William yebazizza owekitiibwa Ntakke olw'okulabira ewala okuteerawo abavubuka olutimbe luno okusobola okwekolerera. Okusooka njagala okwebaza owekitiibwa Canon Gasta Lulentake okututeerawo olutimbe luno gaggadde naddala olukubiriza abantu okukola engalo ezo tezimala. Buli w'ogenda owulira ekigambo ekikutula mu mutima Delta TV Tukole, awo nno ffe ng'abavubuka etuwa essanyu era etuwa essuubi n'okweyagaliramu nti weewaawo tulina okukola n'amaanyi nga ffe abavubuka. Senkulu wa Delta TV Tukole Haji Abe Mukibi Nkaga mu kwogera ko eri abavunkanyi ono yeebazizza nnyo abavujjirizi ab'enjawulo olw'okuteeka ensimbi mu programu eno. Aba three ways Salamuje, aba Dembe, aba Sesa, aba Tumo Job Agency, aba Focus ndoza tebannajja naye ndoza tulina abakiikiridde. Ku ssaawa mwenda n'eddakiika ezigwamu owekitiibwa Dr. Kanoni Gasta Lulentake ayogeddeko eri abavunkanyi ko n'abawagizi baabwe ng'ono abakubirizza okwekolerera nga bulijjo ko n'okubeera abayiiya. Kale anaawangula ente eno manya nti bakuwa mulimu otandika kukola kuba okuwa ente nga ezadde abadde n'emu ofunye ebbiri ate okama buli lunaku kasita ogirabirira obalooza tokola. Nze omuntu yenna abeera mulimu nga mukozi oye mukwano gwange ne bw'abeera wa luganda lwange kasita abeera ng'ekyokkola akibala nga kya kusatu oluganda tusinkane wa jjajja naye oba tokyali mukwano gwange ne bwe tuba nga tukola ng'okola oli mukwano gwange. Owekitiibwa yeebazizza abakozi ba Delta TV olw'okukola ng'obutaweera okulaba nga baweereza bannayuganda. Nina okwebaza Mukama kubanga tulina we tukyasobola okubanga tutudde abakozi ba Delta TV mukyafuba wadde tubambaga bubambazi naye luliba olwo tujja kutuuka wetuteekeddwa okubeera. Kale abakozi mwennanga bwe mbadde wano mbeebaza nnyo olw'obuyiiya ate okutuuka ku mutendera naffe okutambula mu bantu tubeereko kye tuzza eri abantu. Era yeebazizza abavujjirizi ab'enjawulo ab'empaka zino naye abavujjirizi batuyamba era batuyambye nnyo okusobola okubanga waliwo ebirabo ate n'okufunawo ez'amafuta ezitambuza ttiimu okujja eyo gye muli okulondamu abantu abagenda okujja okwetaba obutereevu mu mpaka ng'olwaleero bwe zibadde. Oluvannyuma owekitiibwa atongoza pulogulaamu eno mu butongole era n'alonda obululu bw'abavunkanyi abanaasooka okwetaba mu pulogulaamu eno Awakula Ennume. N'ebigambo ebyo njagala okutongoza pulogulaamu eno Awakula Ennume. Akati ssebo somo ono yasoose
ono ye bosa Ayubu Aruna. Jangu. Abavunkanyi oluvannyuma boolekedde ebbangulirro lya Awakula Ennume ne babuzibwa ebibuuzo era ng'obunkenke bubadde bw'amaanyi mu bbanguliro. Nannyono Rose, wangi musajja wa Kabaka, bw'abanga Oweekitiibwa Henry Ssekabembe weewaawo ye yali minisita w'ebyemizannyo eyawummula, abafa aliko kati y'ani? Kinyiize mukama wange. Bwe kiba nga kikuyiize naye toterebuka. Oyo Oweekitiibwa Robert Sserwanga, mutandisi wa Delta TV, bwe tuba bakugoberera miziro oba ebika bya Buganda, aba muzzukulu wa ani? Aba muzzukulu wa Kisolo. Aba muzzukulu wa Kisolo, obubonero obututte. Weyanzanyo sir. Oluvannyuma ssaabalamuzi wa programu eno Awakula Ennume era nga ye ssentebe w'olukiiko olutesitesi Ssaalongo Olusiba Jimmy, bano abasomedde ebivudde mu kuvunkana kw'olwaleero. Kati munzikirize nangirire nti Nannyondo Rose ate azzeemu mu bavunkanyi amakumi abiri. Wabula ennaku z'omwezi nga 22 omwezi guno tuina ekijjoloto kya Awakula Ennume ne Delta TV ebuwagga mu Kyaddondo, era naye wagenda kubaayo okuvunkana. Tugenda kuleetayo abavunkanyi bataano beegatte ku bano abiri, olwo nabo twongere okubateekateeka batandike okuvunkanira ekyapa. Abavujjirizi ab'enjawulo aba pulogulaamu eno nabo baliko bye boogedde. So mulekere okulowooleza mu kugenda ebweru okunoonya emirimu, ekyo kintu ekyo nze kinnumiza ddala omutwe, naddala ku muntu eyasoma. N'obanja jajjaawo bamaamawo entandikwa nga ddala olina entandikwa ya diguli. So mbasaba basebo ne bannyabo, mutunuulire obuyigirize bwammwe buno nga yentandikwa, ate munoonye emikwano kuba emikwano gye gireeta obugagga. Tugamba twewaddeyo omuvunkanyi owokubiri Pabatu Mojobu Agency, ekirabo ntukiyimiriramu, ntugamba tugenda kiwaayo. Era omuvunkanyi owokubiri oyo abeere ng'ali mu mwetegefu okukwata kufuna ente eyo. Ettaka era tebalifuna batyo batyo, bw'otajja kujja ng'odaalimba budaalimbi olowooze nti ngenda kuwa ekyapa kyange eky'ettaka. Era oluvannyuma lw'okutongozebwa kwa pulogulaamu eno Awakula Ennume olwaleero, eno yaakutandikawo okutojjera ku mayengo ga Delta TV Tukole buli lwakusatu n'olwokuna okuva nga ku ssaawa emu eyakawungeezi okutuusa ku ssaawa ssatu ez'ekiro. N'okwebaza management ya Delta TV wano ku muganzi lwazza olw'okutuyita ne tubeerawo ku mukolo guno ogw'okutongoza pulogulaamu ya Awakula Ennume. Pulogulaamu eno mutukoze bulungi olw'okutumbula olulimi lwaffe Oluganda, ate n'okulwagazisa abaana baffe balumanye era baluyige. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulu.